Amaso kugwanga muvao mpiteo bili ya bili mugumu. Mzee Steven Dunstan busura ni mwanjuzi. Tuli kumasengere wanumwalilo kusoka. Eyaka jankwaniriza abadina fechoko la chatendo. Nkujukiza aba ML5 Digital Network. Abako lobumo bukuyambo kunawa mungalunga tukuteko. Olinya na chigirene kaleta amazi. Olinya kuchigirene kaleta sabuni wa amazi. Nuna aba anga tukuteba leo bakuata. Oina restaurant, oina somero, oina kampuni, oina katalo, oina duka, retail, wa wholesale. Gendo gula kuma akoka ML5 hand washer machine. Baina size nene, nentono. Obasa anga kulugudu ili salama. Kulira na kliniki ya St. Joseph ya ikula anji za Kiragala na Eche Manga. Esimu 0 musambu ziremu, musambu muenda 0. 3-3-3. 0701-790-333. Oba 0 musambu munana 2, mukaga 0 mukaga, emu 2 munana. Ava waguru ye Honorable Michael Mabike Seninde, munama chindye, era member we kibina cha NUP. Gwenzi za kuflo, okunulire nsonga ye Honorable Luttamaguzi Makula wa DP, Shadow Minister wa Land, ndoza kabineti ya mwichari kutenda gwako. Mwichari kupaka, kumanga mujuni. Kuma mujuni. Ne government ya idara ngevudeko. Neri wekuma. Okay, Honorable Luttamaguzi Makula wa DP, na inga tela nyo kuogela nti walia wagira Honorable Robert Kyagulanyi. Sebo, nuli nsonga, gaba bendera mbibina na kumura mwa sebo. Kiyo nchinyo gala sikuwaidiza. Ato mpajiza. Ok, batochi mwansonga. Kati nze sibi ya kutia kadi, ere wafe na kase kete van nonda luachi vina, van nonda luanze. Goloza luachi, bateka yevyo kutisa, tisa, tituleta majina kase. Nate nukusa jitekiri, na kase kesa usite kuli flag bearer wayo. Ate kati nga jendi. Kati gina mafu. Mwa kugama nti chisomesa chirimo msomesa atetu atetu tuwareyo mutu. Fetu waka tulichi. Neyeze vwa zikiriza. Zikiriza newaze. Chiamani wafe Honorable Muyanja Senyonga. Uganda Caucus. Wevale kutuwa base wa Uganda Caucus. Mkono South. Muyanja Senyonga Mkono South. Ne Haji Kazibwe Beka. Sebo Mayor wa Kasanga. Tuwevale kubango tulaba. Ne Mwami Kasirie Kufu. Ne Teacher Mkasese Muto. Ne Mwami Museveni Rutaha. Echinyo gogeri muna kase kenotho. Ngambie mkulabili Honorable Busurwa. Ngambie ndobone simba. Vipande vyo jabi mpasebo. Senteze vipande. Kwa Freedom Board. Semuto mwe walitulaba. Reverend Kabuyeba Musuta. Nejajaruwe semuto. Nemukuru Maseru Keka Konde. Neruchamu zemvunanwa. Nemuchara nabaka. Echiterede. Webali kubango otulaba. Ne Muganda wangikanga vewamune mukuru kalule karege. Dakika 5 kubatochi musonga. Kakati sebo na bademu kaseke ndi katono nyo nina olumbo lwaze wafe na kaseke lwakateeka abantu asatu munana kundiri kino kibagamba aba minister wa health eno ku TV ya Ssembabule Kabaka olumbe luno luli mu kifo kye bayita kirekwe na kasete kasa ngombe abantu badukana embuto zibaluma n'emitwa abantu asatu munana bali wansa abantu basatu bakafa. Nsaba aba ministro ya herese mugende mangwe kasa ngombe kuchaluba chita chireku umuruka gwe na kaseta eruka bala mutuyambe ko ku bantu abo banji bonna kyalo kigudde wansi. Okay. Sebo ebya honorable Mabike mbulide ne bwo badotesa na balala bali agurivu na balala bali agurivu woluta rubega mukaku Samueli na yesi mu mativu na balala banji politikisi wa feyafuse ajudemo butalibo enkanya bunji. Narabi ene wa, nasose kurabe ene wa ba mkuru Kabanda, Ssembabule. Mawogora. Sodo ya wangu. Sodo. Narabi enga nobu wano obutobu. Londa. Ningamba tango odo yintibino bie musika dalamuna abisoro bikungula. Na yate mwabeyo tetuba nenya kubanga mwame onarebo samu Kuteesa bobadde ngeyo. Nawe babadde nga bakwatira mu kalulu. Obubi bobadde nga kirie ye wamwe. Neche tuba sababe naremu nga mubba. Kuba kino nakire mwala wasamu Kuteesa eba amubye na mulabye nange siri we na rem ne nalabye nga ne byale bimute bironda no bwana obutonga bwita wali we had so many questions na dala mwabali mwe na rem chemusize simanyi gwanga noje mulitwala ngola bo bwana obutota ngo do ya bwita ko wali ngaba kabala ake myaka 10 tetuganye basobola okubanga 29% ngo bulaba at least obwana ngo bulabuto ne bwe tuba at least 3 na rem. Na yo bubi buno bwe musize basajja mwe mu gwanga lino tebugenda kutuyambala ba maji otwetoti amaji mu kulonda kufana kuona kufana kuona babonze mwankwata lwako na be miggo amaji mundu
nebuja mulaba mwabeshejja abagagga wadde abatutte buli kyaggwanga kyonna kiri maka gwangu kubanga ezo famire zisinga kati obugagga mu Afrika nenga olaba akafa akatone ennyo bonna bakepikira bakepikira babo balabe wali njagala sebo wa kamera wa BBS telefina otulago obwana otulago obwana obuli wali daba fe batukwata corona naye babo balabe nze sebo musango gwendi nagwo gwa corona nera balaba babo balaba babo balabe babo balabe waliwo obwana wa BBS tulage ku bwana buli obwedda tubulaba tuveko tesa genda kakati lolwecho producer muinzikire kevyo lolwecho sebo mukama wange sebo feno tuli munsi ndala na yeche mbasaba basebo muswaleko these are two powerful families enga genyo ne enga akafobe be migo batute mumbe bakochinga bamu bagwe mirambo mwe muri matira d no bwana obuto babuje yo bano bakubaba no besika bano mbale nalabye nesaje erika abanga liga Balogide banzite wedda alitadoko kunaka nolecho chetuba chaba sebo mwagaddo obuyinza na yensi tujiri ako makola obubbi bwe musize mwenale mu bwe munabuleta mu kalulu kafeka na kali jeno fe tuli betefu tefu kuba na ulide nina kaseke mwetegeka na dala mu abakulu abagala ye lieta kambo muleta amajo kweta ba mu kalulu kange sebo kakati echo bwe checha kuganya checha gano okusale dilo no no saba flag munupu kakati ze nayogera misana nize na so nzo mu mubake ya soko kuvayo ne ngamba babaka banaffe abali mu parliament tibasebo ne banyabo natana bakulabe munyenye kati yakira magere atalabe munyenye eno tutukabirira fete twawagira center mu kyagulanyi nti lwa kuba ya singo obuyivu mu bakulembeze betuli nawo tetwamuwagira nti center mu kyagulanyi atuwadde sente tetwamuwagira senta mu kyagulanyi nti yasinga amaanyi mu ggwanga mu mbeera yonna ne twagenda okulaba ng'amasannyalaze kwe gali amasannyalaze nga kwe gali era ne bwayingira mu palamenti walinga amasannyalaze ogalaba kwe gali fe ne tukkiriza Yesu twakkiriza kubanga waliwo bannaffe abamu abamunyomanga ne bamuyita oyo mudongo oyo talina kyali tetubagamba mugende empola n'abatufuga olwaleero baalinga balunzi bante nga baveri mu busabu ente najja nakwate mundu nawalule mundu najulwa kati bafuga sebo ne tugamba bannaffe nti ono gwe muyita omudongo agenda kufuka factor nene nnyo mu ggwanga ndoze era sebo mukama wange nawe ukiriza nti kyagulanyi olwamaanyi gali n'amayitirivu ennyo nawe golaba olwaleero olabye ebisango sange bimuteekebwako n'omu kubabadde akolagana nabo mu kibiina yaswazizza omwogezi w'amagye mukwano gwange honorable Flavia Byekwaso yasoka neegaana tetulina kibalama kimanyi kibalama tetumumanyiko ate najja ffe tumulina kwegamba okuva omusajja ono bwe yajja kyagulanyi mu ddiiro lya politics waffe wa Uganda ebintu bingi bigenze bikyuka na bano balaba aline mudu mu hoteli wowe akubye motoka ya mwami Museveni ejinja wolabe motoka erina erigundi bullet proof mbwe ndabirwa muzivuddeko ne zikunkumuka wansi ajikubye ejinja wowe ateze bitrakita mukubo ebyo byonna bikulaga nti omusajja ono si wa bulijjo fenafa abamu mu parliament wali eri twali tusaba speaker fe tulina mu parliament respect je tuwo muntu nti nebwe mba nkusinga emyaka nebwe mba nkusinga political experience kuba bangi tubadde mu byofuzi okusinga kyagulanya mind you yakamala n'emyaka teginawera n'esatu mu politics wa Uganda naye olaba buli kyakwatako kyonna kitambula era olaba n'olwaleero panic eri mu state fabamu bantu woninga nga bwetulaba tutambulira mu kutya nti abo balina okugenda abo n'abakungu ba state bano bonna b'olaba abayita bakayinja bano abawerekerwako simanyi zino zikadenge bonna bwe bamulaba batambulira mu kutya bagambe y'ompologoma eze ojja kumbulya mwami Simeo nsubuga jali abuze nnyo Simeo mwami kabanda ya vuko bodo akaba tulide nobuna kabo bwateekako ye okuva loyeti kange kibaawo kye basometsezanga ko kukyusa ejirimiti tadanga nguru kibaawo emotoka ye yeti kange ona Luttamaguzi bo wagira hono bo kyagulanye president wa NUP exactly ebigenda maso bilika we kibina kine kichali ekipya kya myeze na embere eriwo mu gwanga tabantu bakyatunula bibina byafuzi tuli mu wambe nga tubuuza nti nanunula wa kibiina ki gwoto ina kibiina nina nti wa DP but tekintekirawo nze wensango na lebo mabike nga alina potential why should I neglect him tuli mu buwambe seruganda bive ekole kakubeera nga abasajja be waffe wane mengo abali mu kuseka nga abasajja batututeke takali ya feri yonna fe tuli baddu
Otuke yo mukato kolido fenaba bakaba parliament abasigadde wabato bakutaddeke emidumu gye mundu kubanga ettaka lyonna bali yetaaga botuke eno yo ne Ssembabule eno namu basimeo nje sikanya na simeo nayo manyo omudumu gwa simeo gwa bamuteekako gwava ku mukungu wa manye nyo mugwanga ngagala siku ya miles 5 namulayirira va udeka kubeeranga abantu bafuwa no mu Buganda abali mukutunwanga abasajja batuli yake ensi ngabatandika tuwa bukungu alo statement yo jenkute jinyagala otanyemu esebo tetutunulira bibina bwendaba mabike nga ina potential lwaki tabamuwa bwensanga kabando abataweredwa fulaga nenga baina potential ulidija mu national building je tuli mu kubakati tetukyazimba bibina Chedi njostebo political party. Nkulaze ekibiina ky'abasajja bamaze emyaka 3-5. Nga bonaba gagga nyoba vundu. Neba jeyo ne mundu beba huwa kafoka paramiti akeri. Ewa samu kuteesa jabade. Emyaka angebeka. Nabone bavayo na sese nseko ni ngamba. Ntivane nseno nunji. Mukama tukweba zobu wangazi botu wa deko. Nga bavayo Muganda wa President Museveni ya gambe. Okuma yomu sajono kuteesa mubi. Wano tewari ya deno kubagulia yo. Kanaikonta akamu na akateka wo. Laba we ya take, laba nema kuwa we gafane, nyinga ta baba we ya afuga yeri wa kuru. Aba yeko, tata we ya chief executive. Baba we, baba we, baba we, nebagamba, nebagamba, ndokuma yono misajia kutesa, laba wabu wabulu mabantu, nyinga mbanti mukama otuangaza. Norwecho wotunuli ya fe, mugundi ya feno jetu. Nzewe ndaba busuwa, ulili za chine change. Nzewe ndaba busuwa ngori mwensa, nze poti kisi wangaya ukana. Ndo zero tulaba tuina babaka abamu nabali mwena aremu no musalutinga no mugamu olimwensa waye sechikubo olimwensa ne wakuba doli eri olimwensa nambese olimwensa no balaba abo nze katusobola kwengende eri obangenze wa mabike mawo chairman mkuru mawo ya muita kutia tali munza mawo ya MP ayali chairman mkuru tali munza ibyo biveko mkugamba masanyalaza atombulira kirara amasanyalaza gali ku Bobby Wine obadde ki norwecho sebo chikewedeyo ngende wa mali kabanda namaliriza sebo sigenda kuweza dakika namba bwe tubanga fena tukirizante gwanga lya feriri mu buwambe basebo ne banyaba batulaba obobera I don't care fena tukirizante tuli mu buwambe tusoke tubirudinge gwanga lya fenga tunona potentiality values eziri muntu agendo kuchikirira values nze wafe na kase kiamani wafe komu we nare ne wali olide konga mukubama yinja kubanga unagenza okuchizura ne bwena kere nchane nkubo we nare mu ne bwen kubo atali na chibina ne bwen kubo wa people power obo we ni upi ne bwen kubo we FDC nzolaba nze nayo kanako ne president wange chagulanyi uliriza kanaka akasemba yo namugamba namugamba mugundi mukuba president we gwanga mao president wange mu DP ne kubo president wa Uganda ichagulanyi ne mugamba nti nayo kwa gono mbadde ndaba namba nunja asambo mpira fenga abawa gabali mu people power twali badde tumuleka na sailinga tetuganya inzo kubanga ta subscribing ku values za fe nayo kwa go still a very good candidate oku representinga nga mayor wa fe tugene nga tuzimba team newe tubadde newe tubanga tuli babi bina byanjawo ne tuzimba team ya fe sobolo kutwale gwanga lya fe maso twali bate tuchina ko mtana yensonga lwaki olaba nti olwalero bana abasajja abawamba ensi ya fe batufudde abanku sere batufudde abaddu batufudde emponga byoya ne batandika kugabira kumuka kuwa tetuvali winga time mpaka wina kasike webali nyo amaso kugwanga BBS telefina aba omeme bagamba nti wewale okwenyigira mikole biba amasanyalaze biyinza kuletera okufa oba okutwalibwa mu koti bw'olaba akole ekyo kuba ku 0800285285 oba 0800385385 oba bw'olaba oyo sooka kozesa omeme mobile app downloading sobola okutegeeza aba omeme ku nteekateeka eyo mu studio Luttamaguzi makola yava ku muzindaalo angenda wa mwami David Kabanda munakasambia honorable Muhammad Nsereko abatumide nalongo honorable to be woman MP Chotera district wamita nalongo Beti Ssembajjo na yali eyo ajota buliro mwami David Kabanda tunulire nsonga jenta de mudiro nze jemba tunulire murense zizo nze jemba tunulire tunulira uno sija tunulire na mti Ah, mwali na leo ndemo kuliambo yee nenga mazana kutunulira. Gulichupa tuzeye kutunulira ku songei. Simanye bano banajulira. Oyoze yozene sodo. Kuba muulide mayinja ge gundi ge aluwa. Ne birala. Taji tunulide ajivudde ko. Na ye bimu kubyayogedde mwetu nzo kujja okutunulira ensonge. Ah. Chibinyo
aboludde oluvuganya nga baagala okujjako gavumenti eri mu buyinza ate b'okuso okwerwanyisa kubanga eri gavumenti gye mba mulwanyisa olwebe balina ebeetandise okubateeka mu confusion temuyinza kweoganizinga ne mugijjako kikimu ekyo kye ndeeta kibadde Luttamaguzi agambye nti NUP teyalonze flag bearer wayo mu constituency bagita batya Nakaseke South Nakaseke South kubanga already waliyo munanchuka chuka ina interests zezimu kati bo bato watadde eri Nakaseke ngaliyo ina interests zezimu ate lwakyo na ina interests zezimu ku bwa Lord Mayor Elia Sirukwago ye muba mu munoonyeza omulala ekigendererwa kyammwe kya kujjako Museveni oba kya muntu kukola bwakabaka bubwe bagamba twagala kujjako Museveni abakuyambako okujjako Museveni ate basimbako abantu baveeko mbadde mmanyi wandibadde oempowering oyo yennyini aliwo nokkiriza abantu abaagala okwesimbawo ne beesimbawo ku lwabwe naye ng'ono munankyukakyuka omuprotect is the first because mu machi India East waliyo Ibrahim Kasozi bw'oba olaba nga bonna abaliwo banankyukakyuka ekikusunsuza Mabike n'omumma n'owo omulala olaga bantu bali nti Mabike si munankyukakyuka nnyo lwaki togendera ku ndowooza egamba nti kakati buli awali mu akkiririza mu opposition titutekayo ate okuba n'ekibiina ky'obufuzi makulu gabagaaki ngagamba ekibiina ky'obufuzi opposition babe na kimwera anti enteekateeka yaabwe eba yakusigala mu opposition era nga Vincent Nya ono wakapala central yesimbye ku Mama Disereko yani Fred Nyan Center yali ku redi yemu n'agamba kyetuluubirirwa kyetuluubirira ffe ngaba NUP kwe kulaba nga 2022 mugumu ng'ewedde nga ffe tusinza ababaka ba paalamenti abangi mu opposition kiba kitegeeza ekigendererwa kya Mabike bwe kiba kyakujjako Museveni ate ekigendererwa ky'abano bannyanzi b'okunyweza kulaba nga bafuna ababaka bangi mu opposition after 2021 tenga fetu gende okuwangu hanti oligwe oli yennyini yagambye Soddo aha Soddo weri agamba nti fetu gende lwechafe kubanga Mabika yuzo okujja wano naga nti kakati twagala tujje ko Museveni yono banombonga ate Soddo weri agamba nti kyetwagala fetu gende lwechafe kwe kulabanga after 2021 fetu sinza ababaka abo opposition yabangi muki parliament tufunero ne public accounts committee tufune public accounts committee tufuno buchiko ono yabumanyi bawereza abo opposition suno labanga kizamuko emabega kyandi badite kiyuza kubango naagambye nti Bobi Wine bamuchajinga okuba emotoka ya President Museveni ejinja neyika na yono gwe batasimbyeko eri lwe bali bavunana Bobi Wine teyaliyo Arua na yete yakola ki naye yete bamusimbyeko bagambi oyo ono ali ku treason namusanga Kampala Road mejo jiteka kuba wantu mwami kabanda anti ono cha base no discussion ye etambulido continue kubanga no kamalirize kubanga una echo che chimuku ku tools zakozesa oku discrediting a president yani Museveni na yate abali yo mu process eyo bebasiba omanyi twali Sam Kuteesa oyo yali mukama wange bwe bali bamukutte mu misango gye yali mweja chogam ye yali A1 na sasira A2 lukuta na A3 hati bwe olira nga Mabike yomukuba A
I'm F4. F4 zino. F4. What? A1. Ayoba wadri oba wadri etu mwiru mwiru esiri karuhanga F4 mwe kumabike bobi wine ne muzino ezisoka talimu kiba kitegeza abano bazza nnyo ogwa na gomola okusinga bobi wine ngomuchi ngomuntu nega kati ye bamubuse nze ndowoza bobi wine ali mu kukola empire ye akantuke okigendererwa kye kikujjako president Museveni obato yisiza mama so abagundi bwabali mu nupu ba Mathias Simpuga Medad Vega Segona Beti Nambooze Michael Mabike Walter Mukakulu Vega abasajja abalude mbyo bufuzi bwegwanga bagende ku muntu omwakola empire NUP ono njala kinyinyole is a party of convenience kwa gamba kanji oja kinyinyola Nambooze yaze mu NUP olwokuba yagala nyo kyagulani obalwa kubanga mau ya mumye tiketi. Mawe ya kute tiketi na ajiweleza msajia kubayita Kajimu. Festino site. Kwe kuyita chakura ni na mgama nti na efe. Nze ni mkazi ya zarako. Katibu bo mpasa. Nawa naba. Nzikirizo mpase na abachi. Naba na bangi. Na yungo bufumbo kwa geno kufumbiru wa mu. Aba mkubalamu ve. Beba mavike. Mewa mkaku. Kubango bufumbo. Na ijukira. Ale mchawe esije. Government ya esije. Ate. Ye mwogezi wachi. People's government. People's government. Ajamu bufumbo buno. Family. Ngeri muma viki. Katibu watuse mbufumbo. Na agama. Wangu bade mpasiza. Ndi mkole wano na ye. Oyo mganda oyo. Mjibu wachana wano. Sifu na mirembe. Oba. Oba mgambe tadawa. Kwa gamba gama nto numarai wa kusplenti. Nusanga ngate, omusajje yawasiza Nambooze. Atandise, okwa ukana ne baganda be. Olw'okuba wasiza oli. N'olwekyo nze ndowooza NUP yakoze nsobi nnyo. Okusimba ku bantu, omanyi bano beyita the United Forces of Change. UFC. Yakoze nsobi okusanga omuntu neegama nti kakati wano, tugenzo kutunulira ono ya sana ono si ya sana look echago bya mukaku Rubega ukachiko kebyokulonda ensonge emu kuzo yali egama ntino Rubega mukaku yeso wode yokwesimbawo mukifechimu Rubaga South mu Rubaga South noluwechi tate tujja mukiriza kubanga ate ya shunshula abo abagendo kola ki okwesimbawo twagenze okuwunzika ngabamu kubaveti ngono nebamu wa percentage ani senende mabike mabike okusinga nyoro mukwako mukaku nabalala ngate nabo besimbyeo omuli mase walukamba mase yesimbyeo yesimbyeo yewabwe kuba mu name p nimba kati mukaku kubajjawo waki Jeremiah Keya yemaze dokwewa flaga sio kwewa kati kama zo mu ati yesimbyeo yamaze dokwe flaga ku Rubaga North Road Council Rubaga Division sorry Road Councilor okugenda wa ku City Hall chokanga ate chimu kubyago bya mukaku kwe kubanga yali agenda okwesimbawo ono ekyomukisa ansanyudde nnyo bwa gamenti na somola nga nyinana munana era ensonga za wagamba bumakindi isti omwe champesana mu munana duddem naliko nombaka wayo visibility jeri lomshana yabuziza senyonyi Joel tatuli ku TVM namugamba senyonyi abada ina results za mukaku nazogera naga nti mukaku yafuna zino yes katere tumubuza gwezumeka gwezuzo yazogera tazilina teyali subjected to that committee. So batula butuzi ni bagambo ono tumukole ki tumuwe because gwe boboga mantino NRM ekoze saba ereta salimu sale sodo nolwecho fengabe nchuka chuka twagale ebyo byonna okubijjawo choka gwe kenyini no yimirira no ronda Fred Nyanzi okukwate bendera mu Kampala Central. Noduke gomba.
Noronda mwanyo kwa wa mama one tatao beti senta okukwata ticket ya umane mpi. Oine njaulo nono kwa ya galo kujao. Waliwe njaulo hao. Chokanga atemu Kampala Central. Mulimu Muhammad Nsereko. Muhammad Nsereko. Yomu wankubade alibu ati na ye. Independent. Na yenga endowoza ye. Teya ukana nyo. Ne yamu. Luwacho bomu simba kono. Oyagala kula empire. Kukola opposition ye iyo. Obo ya gala genda mubuyinza. Nuluwecho nze nsuwira. Ntiba nabaka aba nti President Museveni achusa. Atenga Nsereko baamugoba. Ba yes. Ye baamugoba ne mwenare. Ne mwenare baamugoba. Nagena ne mukoti. Nuluwecho mfulide mungu tia. Mabike bwayasa mbuze chintu wano. Ntide nene kanga. Mbuyona chiri wa yugude binyi. Aga nti. Results zangu. Zina. Zachu usibwa. Wato kawulide? Mkawulide. Choke bimuku biba ogera ku President Museveni ne government ye. Kwe kuchuse bivude mkuchi. Kororona. Mkororona. Choka, choka na bo internally. Bandi banga bachusa. Bandi banga gebba. Nao benjini bachusa bivude. Bwechibe chitufu. Hata agama inebi pana. Ye, agama inti nzewe baba kamara. Ne njo gira kune, nguena yo gira ni mkampe kwa katoni. Pana. Oruda mwete. Nibaka nti, awabade. Ana munana. Awabade. Kumi. Asatu mwemu. Nibaka kwa sada amu satu. Jitekele. Afune kumi na satu. Vere kumi nezi. Chokaba nubeva complaining aku President Museveni. Okubanga achusa chuse byache. Ebyo kulonda. Ata abo be bantu benyini abagala tubakwase gwanga lya fe balitambuze. Obandi zotya. Nolwe chuze nga njagala okumaliriza. Njagala okusaba abakulu bano. Nti baddeyo beterezi. Bwe babanga ekigendererwa kyabwe ddala kya kujjako President Museveni. Balimba. Mpozo okuja konga ekigendererwa kyabwe cha kwe kumira mu opposition nga be the leading opposition mu Luganda ekibina ki singa ngachikulembedde opposition nga bogenda okwogera ku opposition mu Uganda otandikira kweli yupi aye bale kam sembe yo kan era mabika kwa season naku. Aga nti batu buze bibuza awo. Ndi tungatuli mkachiko. Ndi batu soya. Walukamba soya mabike. Tatula ngakumu parliament chogamba. Basi wakwa ya gamba inibi papula vinyo oli. Biku tisiza. The masters is the diploma. Walukamba. Masi. Asoya mabike. Tebama nina wafubutuse. Najabu hati na hee. Kati mabike ugamba chi lwacho yagala vaku mabike mkadde wa fe yakafa alhaji ajina sandegese waga yajja wali wamase walukama ne jerema yake ngati bamubuza seya bichi byokoledde gwanga mase walukamba yabuza ndinga mase walukamba atuliza maso kugwanga BBS telefine ye mwami David Kabando yowe na rem anjagala kwebaza mutibwa samu ekibale yebaza wana luguruta Benoit Fatu nawe kongulaba ku Sam Kalema kongulaba Dickson Mugirute mukyampa complimentary zange ne sama abo Kenya kajansi kambe wano nzere ne kona Charles Romshan